Nga yemisolo gavumenti jegere kabananyini masomero bagambye nti jigenda kubagoma mulimu guno bano bagamba nti oluusi kibaviirako nabo okupaza ebisale bya masomero basobole okusigala mu bizinensi newankubadde amasomero gali mu keeterekero ak'okuwummuza abayizi olusoma olusembayo olw'omwaka guno bananyini masomero bagamba nti singa gavumenti teyeekuba mutima nekendeza ku misolo gye bagerekera tebamanyi oba olusoma olutandika omwaka 2024 banaggulawo amasomero bano nga bakulembeddwa Robert Gizamba nanyini somero lya Mayalito Angels bagamba nti government yandi sose kwekenenya nyingiza ya masomero ogerekera esomero omusolo iddala ituwayo government nesinga government ibanga itunudde mu service tuwa especially nga private schools bandi badenga tutuula ne tugalakanira awamu yabala ba nyingiza yaffe nesasanya yaffe kati nga Isomero, ekintu nga trading license, kati nga returns, ati mwoleta property tax, mwoleta occupation tax, nebi ntuwe bidala. Lucy, masomero gafe, tuli ukejise ilanga mbutufu. Utunulila ikono mbenga mwenye ya bazalide bafe, tebali umungi na sete. Nesa sanya yesomero ye nini nini ya amara. Katuwa msale government, Betula nafe, batu kendeleza kumisoro. Bano, edaba laze nobo itafu government yokuwa kwa siza ku, nebikoze siwa masomero, gamba ange bitabo, okusobola kuba anguiza omulimu guno. Inji nga masomero. Bandi bade tusaba government, kusinzi ila nubieta go, nge somero, nga bibidi. Netu yamba kumbintu, patinga ebitabo. Netu yamba kwenye kubitabo, abana bafu masomero kuongera, kubaira nebibin culture. Ono kwogera bino babadde kusomero lya Little Angels Emaya abayizi kusomero lino bwe babadde bwaliseza ebitone ebyenjawulo bano basose kumba okwetoola ebyalo ebiri Maya nga bawerekeddwako bandi Luno engeri gye lubadde olunaku lwabwe olwa Sports Day bakoze emizannyo mingi nga mu bino boleseza ebitone ebyenjawulo gamba nga okugatta ebigambo okuyiga okwambala okuzinga emikeeka n'ebirala Abazadde wamu n'abasomesa nabo balaze buli omu kyayinawo. Mu kaseera ke kamu ku mukolo guno wabaddewo n'omukolo gw'okutikkira abayizi ba top class ababadde mu ataano nga baneera basaze ne keeki wakati mu ssanyu. Omukulu w'essomero lino Robert Kazimba wajjukiriza abazadde bano mu ggwanga okufuba ku baana baabwe nga bawummudde. Abazadde baba basobola okuba nti boogera nabo basobola okuba nti babawa ku mirimu gye basobola okola gye bakeepinga bize basobola okuba nga tebonoonekera mu community. Abayizi bano ababadde bavuganyiza mu nnyumba ez'enjawulo ng'ennyumba ya Leo yeridde muzinne wa Zakendo.